Omwaka gwanku mibiri makumi abiri nebiri gwonka okuvanga ya kudo mwezi itano mwezi gwa nampira pako kutosanga na kudo mwezi abina musanvu mwezi gwa namwendwa bibiri makumi abiri nebiri omuliro gwagba mu masomero emirundi makumi ana okuva mu masomero agawera asatu namwenda malambirira era ng'omwo mwafiiramu abaana baswika mu musanvu kyokka okusinza kuno nengeriza okuva mu kitongole ekimanyibwako nga National Building Review Board ekyekenneemya enzimba y'ebizimba mu Uganda obanga eri mukululo ogutakosa butonde kikobanga omuliro ogundi gukumibwa bantu mu bugenderevu ate ogundi kuva ku bulatagavu bw'abantu obutefiirayo ate nga bwolyawo n'ebiseera ebindi omuliro guno oguva ku bubende ova ku masanyalaze n'ebindi ngoti n'ebyo mu kunoonyereza kwaffe twakizuula nti omuliro ogusinga obungi gutandikibwa bantu mu bugenderevu embeera eno nesitwira b'ekitongole kya National Building Review Board kino nga kikolera wansi wa minisitule y'emirimu n'entambula okutawa omusomo ogw'ennaku esatu enambirira mu kibuga ekyeyimba wali kujinja nayo Resort Hotel Mada okubona ng'ate bakubaganya ebidobo na buli gwekigemako mu iwanga ku ki ekigenda okwanda kikolebwa okumalawo omuliro ogugema mu masomero ennaku dino omusomo guno gubeeremu abakulu ebyendegeresa kuva mu disitulikiti ez'endawulo abalambuzi b'amasomero mu iwanga n'abakulira ebyenzimba ku disitulikiti Uganda yeva okumayekanga madindi ku nsonga byebasinze kuba ng'ate batakwesira n'okuba ng'ate amasomero agasinga gazira bikozesebwa bitangira omuliro nkani fire extinguishers ebisiro by'abaana okuba ng'ate byazimbibwa mu nkola y'omukwaitoko n'ebindi ng'oti n'ebyo It means it is over pressurized. It can actually explode. This one can be most of the time closed, but the children can be accessing this dormitory through this one. In the event of emergency, if a bad guy blocked here. Wabula kino kibamalire ku kusoma kuno bamaze embeera baakola ku sampulo mugande ku masomero ag'endawulo mu kibuga ekyeyinda era nga mutuuka kukola ku kisulo ky'abaana abaghala ab'essomero lya Jinja Secondary School embeera ebagenayo tebasanyusa yenna akatono weyadde amasanyalaze tirengerera wakuluya mudde omumwene mwiriza omunene ino ng'ate n'omuliro bwekuba ndi kuzinze ku kisulo abaana bazira webeetaakiza nayire There are burglar proofs in the windows so in case of any fire of course there is no escape route even the place is so dirty the rooms are too congested you can imagine there are no ramps for the dormitory and yet we expect disabled people to be always there okuvaana okinje sesi bamaze bayira kukola ku ssomero lya PMM Galozi era mbeera yona embeera yebagaineyo teyawukanira y'amasomero gandi embeera ge balambwire okuli St. James Jinja College n'agandi ng'oti nago There is a congestion in the dormitories and we've also observed that in case of any disaster or any eventuality that will come in it will not be easy for the students to run out habatiziwa omwogezi w'ekitongole kya National Building Review Board atukobera ensonga lwaki bategeike omusomo guno school inspectors ne ba district education officers nga tubajjukiza obuvunaanyizibwa bwabwe mu kulondoola amasomero mukimanyi bulungi nti ensangi zino omuliro gufuuse omuliro mu masomero ebuvuddeku waliwo n'omuliro gwayo kyessomero ebusiyeeyo abaana bana ne bafa ba district education officers ne school inspectors balina obuvunaanyizibwa okulondoola amasomero gano omugeri omukulu mu kuyigalawo omusomo guno abaali minisita w'omubeezi gw'ebyemirimu n'entambula Musa Francis Echweru minisita Musa Echweru alagire bano okuba nga tebakola ogwaibwe nga zira bagema ku mukono era essomero lye banga ate lizira bisaanizo bitangira muliro babe nga baliigala I have directed that the inspectors, the DEOs, have directed on behalf of the government of Uganda that once they go and inspect a school and they find that this school is not fit for habitation by children for reasons A, B, C, and D, they must recommend its closure, but recommend its closure in writing. They put it in writing and communicate to all the relevant layers of government in the district and also find a way of forwarding a copy to the relevant minister, either of works and the minister of education. Musulo Robert, Baba TV, Amakonde.